Kali, mbala msiza kumbali nyo gena maso nukwanga mtu goberida, haga ngenze waso Emmanuel Rambuli Butia. Nsubida mbali bulu nji mjeba leko jimu kwa saganya. Waso Emma Global Consults, wono nyo mlimo mbulu nji, mlaini entufu. Tuina baku kwa baji kwa saganya, ilanga watu kilida, wajia kubufuna, company entufu wono ita. Ba cleaners, nemi nimemilela, ba security, ba maid, mumanga genja ulo, agabu wala bumulimo gufuna. Kuvida kubu kubizi. Dene chidala Beef Organic Access Building Lubaga Road baja kuja njaba dokita. Genda kuja njabidode zonezi kuruma ebintu bikutambu lide. Kali, katandikida kubana Uganda chino nsaba wuna woli ngoli muna Uganda oli Dubai, oli muna Uganda oli Saudi, oli muwalabu oboli mu Uganda. Yamba muno ali e Dubai ngomuuri la biengendo, ngomuweleza katambika no kamushiyari ingile, biengendo kugira bimutuke ku, ama nyeche chokula. Tubadenga naba ntubanji, abadi wabu nawo nila Dubai, government esazeo, bana Uganda abo, si government kusala, wabula government yebo labu, esazeo bana Uganda basonywe, emisolo joneji baba anjibwa, bana Uganda abali ku street, bano bana genda ku visit visa, neziba guwako, bana Uganda banji baba njibu bukati mkaga, butano, kumi, nga ziba deza abali meri, nga toina wakuita, muma nyogo msoro gomisa sula, nga visa ye weddeko. Kadi upenda ujibu agenda wakuba, upenda ujibu agenda wakuba. Government yeri, esazeo ebasonywe, elabuli mna Uganda aliyo, ngobado obona abona, ngoli ku street, ngoli kuzi deportation centers, oli nga woli tewategereke kosula ku lugudo yesawa wekwate wekwate kwate osolo kubango labe ekiddako ebintu bitambule nga we kinaba kyetaagisa nolecho government muchala beti amonge ononga yakwasaganya ensonga z'abakozi abakole bweru yakoze ekirango ekyo naho government situka gube na muna Uganda woli ogende ku Ali Awil Deportation Center abere Dubai oba UAE mujimanye tetenka nyangabo osobolo duke ku Ali Awil eyo bakuwandise bakuteke mu group bakuteke mu team yabana Uganda bagenda okufuna ticket ze nyonyi ezobwerere ezigenda okubako byao bobo manyi nti mtu byakutabuka ko geza ko tetenkanye otuke ku Ali Awil ntegede konti oje mugendo kubera bana Uganda bakozi je bali ne government yeri bagenda kolera wamu buli muntu bamuwe ka identity card akalaga nti muna Uganda akaje okumusobozesa okulinya akomewo on top of that government yeri emisolo jonna eje bali je bavenjibwa eje basonyiye ensonga ya government yeri okwasonyiwe emisolo kivudde ku bana Uganda abanje nya babongeta ku ngudo ze Dubai ne UAE oluvanyolo kubanga tebalina mirimu omudanzi okubuza ono watu batya. Bana Uganda banji okunonjiza wakulaga. Ndi ababasizo okubuna wanile Dubai. Bebo abata agenda mu company. Nga yagenda ni agent. Oba yagenda mu agency. Like bano ba agent ababa yu coming out jo. Na kutumia notu keyo no sirana. Iranga bibasizo okubuna wana. Bagenzo okumaliza nga bali ku ngudo ku street sezenja uro. Tebaina chakule, tebaina chakweba, chakusula ko. Nga basiranye. Atenga visit visa ziweddeko banji bade bagenda nga batu walisti bagenda ku visit visa ya miezi 3 2 nebisigaddeko ngebyo ane mmaliriza nga ekyo nkibatabuseeko nolwekyo tegeza munno ategeze munne ategeze munne sharinga video ne uli muna Uganda nagomanyi omugambe the government netefte fo kukomyaawo ku ticketing ya bwerere as long as embeera ebalite kutambulira bulungi. Era ntegeddeko nti amateeka geyongedde ku kuyingira Dubai nga we tugenda omaaso ojja kuba kikwetaagisa okubanga ne miliyoni 5 okuyingirayo mu ku visit visa kino bakikoze kugeza kukendeza abantu abadde bayingira Dubai mu ngeri ya nagalaale buli omu nga yayingirira nga bweyagadde ate n'atuukayo n'ataba na mulimu gavumenti erabika ekoyo okubaliisa n'okubalabirira n'okubonabona kwembonaabona so nolwekyo kola ky'osobola oleme kusigalira mabega osolo kubanga owona kale just imagine okugenda ng'ovudde Kampala ogenze kunoonya mulimu ate n'omaliza nga togufunye
ye yensi mwetuwangalira. Naye kati tetenka nyobere mu bagenda okuddo omukisa guno okukoleki. Naye government etegezeza ne bwankubadde mugenda kukomezebwawo, waliyo abo abatajja kuddizibwa ku mukisa guno gwa tiketi y'obwereere. Abo nga bakusiba oba ng'oli ku misango egijjo ejja naggoma nga olina emisango gyo mu Dubai, gwe tebajja kukuzza. Bagenda kuzza abo ba victim abagenda okunoonya omulimu ne Uganda n'atuukeyo n'asiraana. Kale no saidi yo wechito wechiri. So gamba omuntu yenna tegeza muno. Government nane apu jeta deo. Nga apu yeja kubeba yamba. Okulondre mtibi mkwa sakanyiza ye wero. Nenga sufensi ongezi ngo kubele nkulu mudiro. Ya kubako miyako nkababideko. Kenda ku Al-Awil Deportation Center. Olabe enteka teka zo kukomyaawo e Uganda. Kutiketi eyo werere. Tosubuwa mkisa guno. Fubokula mtu tegeza muno ategeze mune. Nti government ya kubaza. Ere misolo jibadenga jibaba wanjibwa. Aba singo obunji. Jigenda kubaso nyibwa. Nadala mbadi basura kungudo. Abadi Ababonaabona nga temina chakulia. Biebio. Agangeze wa Emmanuel. Toba wa mtima mbi. Video jishiyari ngojiwa omuntu. Omugambe. Nti government ya kubako miyao. Oba musindi kileka audio. Omugamba gende ku Al-Awil. Mu UAE. Jinonye leze weli Al-Awil. Deportation Center. Baba kunganye. Baba komyeo, olime kubona bino kumawanga. Beda bulungi weraba.